President Yoweri Museveni olwaleero atuuseeko e Namung'oona awagudde akabenje akaviiriddeko abantu 35 okufa ssaako n'okulumya abalala 24. Atumira poliisi mu Kampala Andrew Felix Kawes alambuza Museveni ekifo emmotoka zino we zaatomereganidde oluvannyuma President Museveni n'ayogerako eri abantu b'ekitundu. Abavubuka nabakujanga obulamu enjaga enjalo bwavudde wano, Pulezidenti n'ayolekera e Mulago abafunye obuvune gye bali n'abasaasirwa.